na echa NUP era ngokufa kwa mkulembeze munafono president wa fecha abulani sentamu ya kutedekte era jisa nebeke mbaka kwa mkulembeze zako era nga asasira nyonyonyonyi nidala elifamire abenganda munna abakuna abemikwano nadaleri abakulembeze bonna bonna bakansila bali wano mwenna abakulembeze baffe abava sadi ya kabaka sebo mkwenda waffe kasuju na minister wasaba sadi ya kabaka Joseph Kawuki agenze atira le mwenopo minister na wakoba nga bakulembeze kuno kunyolwa kwa amanyi nyo kwa amanyi dala olokuvibwako omuntu owamanyi bwatyo era kyemmanyi abasinga obungi twebaza Katonda olwokutuwa omukisa n'atuwa omusajja omugezi ate omulungi bwatyo okusinziira ku bimwogeddeko era nsaba tukube engalo ez'amanyi nga twebaza Katonda ku lwekyo basebo ne bannyabo nze ndi muzira nnyonyi kiba kitegeeza nti kiti kya muwogo ono abeera taata kuba ab'ennyonyi be banzaala era mu ttuluba ebyo nze nasooka okumulaba nga tuli mu vetting committee ez'enjawulo nga tuvetinga abakulembeze ab'enjawulo abaagala okufuna ebifo mu kibiina ekipya ekya NUP bwe namulaba nenfuna ku history we katono ne mubuuzaako nti nanawulirako okuwalira oyagala baka bwa paalamenti mu kitundu kino naye olwamanya nti nateeka kyali mu NUP gy'ayingiddemu nga waliwo honorable Kalwanga kibali kiboogeddeko ekyobwetowaze yasobola okugamba nti akati essaawa za leero njagala kudda ku bwa kansala obwetowaze katono nyo abakulembeza bakirina tumukubire mu ngalo z'amanyi era nakikola bulungi nnyo naye nga bw'otunula ku profayiro ye ayagala ogwa kansala nga ndabanga ninganga zaako banzire bali muweemu akikulemberemu emitana munisipalite kubanga ku nkugu bw'alina n'okusinzira ku minisita wa Ssaabasajja Kabaka Joseph Kawuki byamwogeddeko yeena okubeera mu paalamenti eri kuba abantu bangi nnyo abaliyo kati bali naasa mukikuja mu ngalo ez'amaanyi omusajja ono alina eki ensa era nali awo neŋŋamba kunabukalanga ne muganda naye bwolukikuwa kirabika omusajja ono tujja mmuwaamu naye kitalo ekyo tetumufiiriddwa naye bassebo ne bannyabo ekintu kyenjogeddeko ku bakulembeze abalina ensa tusigazaawo batono nnyo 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 nnyini ddala omukulembeze alina ensa osooka mulabira kukwagala kabaka we omukulembeze yenna atalina nsa aba tayagala Ssaabasajja Kabaka naye ono kumpi mu busujju wano ngamba nti no okulondayo ng'oggyeko kasujju ono mbajja kuleeta omusajja ono etuli mukusiibula nga sikwagala kwagaza omanye abantu bannyo nga baagala naye nga tewali bikolwa naye ono n'ebikola nga bikola ki kwebiri omuntu alimu ensa ye muntu ayagala Katonda we mulabire Brand Father Katende bw'abadde amwogerako ku ddiini ye era tekyebonyisa okubanga abadde Ssaabafumbo mu ekereziya gyaffe mu parish kubona ekyo nakyo kiba kituwa ekyokuyiga naddala abakulembeze abali wano kyomuntu olina okubanga oyagala Buganda n'ate nga n'eddiini yo gikola ki ogyagala naye kisinga obukulu nti era ensonga ey'okusatu nga yagala nnyo ebbanga lya Uganda kubanga abadakkiririza mu Kyagulanyi Ssentamu kuba pulezidenti nga bw'ayagala era nga bw'ayagala akikottemu ekyo nno kikulu ddala kiba kitegeeza nti abadde ayagalayiza eggwanga lino Uganda ebirungi kuba teri muntu mu ggwanga lino asinga kwagaliza birungi ggwanga lino kwenkana Kyagulanyi Ssentamu yakyasinze kuba lyatolowooza nze mbeera naye nina omukisa katonda
kumpamira kumpamira na ye manye bichi byaloweze kwanga lino so baranda abadde amukiririzamu kati gwasigadde kati omukiririzamu kati omusajja ono abadde mugezi nnyo teweewuunya ogambe obadde osinga ezo omusajja ono kubanga obaleeta omusinga zukuka owagere kyagulanyi ssentamu era basaba ne bannyabo abakulembeze bangi nnyo betulina mu disitulikiti yaffe neyemityana naye wano mu mityana tulinganga ffe abalina obaatuloga buli muntu afuna obukulembeze mu mityana adda mu kulwanagana na munne nga tebubakkiriza mu kintu ekiki ekimu ono si bw'abadde kiti kya muwogo kizibu nnyo okumusanga nga yeesojja ne munne nga balina okukkiriza kwe kutya kwe kumu ono abakulembeze bangi nnyo bakikola naye yabale takikola osono nakyo tusaana omuwa engalo ez'amaanyi kuba bakulembeze batono nnyo atakikola otuuka mu kansindo muzikanso bakansira baffe gye bateesezaamu nkalo ku nkalo gyanfuna gye mukufamanya ne mu palamenti eyo owulira abantu sente zandibadde zigasa omusolo nga bantu bali mu kuzeegabanya zibanga okuba komisiona lwakugaana kulya guzi nezigaana ne batandika okugamba oyo zaake wampisa mbeyo zaake wabiki naye nga nze nagaana kubeera mu lyake nebakuteekako ebisango nti ate kati yakuze kino ate kati kinyamatama ate kati gundi ate kati kino kiki naye nga lwakubaase nina omugongo nagaana okukola ebikyama abalala bakola ki bakola ono musajja atugenzeeko lwaki tulina okwebaza ennyo katonda si bw'abadde naye tabadde muntu wankola eyo enkyama era nze kitono kizibu nnyo okutera okwesitula okujja mu kubeera kulabanga nzija mumuteekateeka bweti naye wembanga nesitudde kitegeeza omusajja ono abadde w'amaanyi ddala era eddakiika zange zebampadde ziweddeyo ng'ate mbadde nkyalina ebyokwogera bingi nnyo naye nga mmaliriza njagala okugenda okutuula wansi nga nkubiriza bakulembeze bannange bonna bonna abali wano nti bwe tuba tuweereddwa obukulembeze tukolera abantu tuve mu kwerumaaruma netula abaffe aba NUP tuyigire ku byasuula bannaffe wano aba NRM ekyabasuula wano okubanga essaawa yaleero kati be balimu NRM yerimu opposition wano emityana mukimanyi bulungi nnyo mu disitulikiti emityana naye kyasinga okubasuula kwerumaaruma gundi alwana ne gundi gundi ayagala kwesuuka ku gundi gundi ayagala kukola bwati kuba ono ye abaleeta biri kati nga tumuwerekera nsaba meseji eyo tugifune nnyo ddala bakansala bali wano era n'obaka banaasobola okubutuusa olunaku lw'enkya tutuuse nnyo meseji eyo eyokulaba nga tulina golodi wano emityana emityana yonna yonna yamyuka tulekerawo okwerwana tukolere abantu reverend father abadde angamba ku makubo ebisuju ena obusuju yekyasinza okubeeramu amakubo amafu naye buli kimu bakirowooza apalamenti gyagenda olima enguudo ezo naye ng'ate bakansala we bali chairman wa district waali yali mu ntalo emityana eno obusuju yagyerabira naye nga yakulira abefu komiti tefa okubeera eno nenakakola ki eri nkyamu bagamba empologoma ebbiri we zirwanire obufubi obukola ki abantu ba bulijjo be basigala nga bakola ki bafiirwa ekyo ekintu kikyamu so basebo ne bannyabo tuyigire ku meseji eyo kuba tukyagala okusigala nga tuli mu bukulembeze wano kubanga tuteekerateekera entebe akatika ekibiti ke tulina akamu akakyagulanyi ssentamu okugenda mu ntebe naye naffe wano tulina okulaba nga tukakozesa nga twetereeza nga tukolera abantu ate era n'okulaba nga tutwala eggwanga lyaffe mu maaso awo nno wensabira muntu katonda asobole okulaba nga atuyambako musajja waffe ono atuuke mu ggulu mwebale nnyo mwebale ddala ssaabasajja kabaka awangaale